Ani akalengedde? Olowooza bategeeza ki? Ekyo ekifaananyi kye bataddeko kyaki? Bakiyita makolima. Makolima mu Luzungu bakiyita batya? Bakiyita ddami. Ddami bw'onnyikiza mu Luganda olutuufu kye ki? Kye kyefaanaanyiriza ekya ddala. Lwaki mu bifaananyi byonna eby'amakolima bataddeyo ekyo? Wabeerako mu kyalo, wakulirako mu kyalo, oba mwasigako ku muwemba, mwasimbamu makolima nga mwagala okugutaasa ennyonyi. Makolima yalina okubeera nga ng'eyimiridde okulengererwa okuva ewala. In case kaamuje oba ennyonyi zaagala kujja mu muwemba oba kaamuje nga zaagala kugenda mu binyeebwa. Gye wakulira ewammwe ekyamuliibwa. Mwakolako ku makolima etudde. Ebeereko nno ng'etudde butuuzi naye ng'ate erina n'ambuleera. Ggulawo amaaso. Lowooza nnyo.